Essaawa yaffe ya lugambo era nkyalina mwezawedde final erinnya nga ne president w'olugambo Josephat Seguya. Olunaku olwaleero abayitedde bingi. Nkugamba. Bingi. Si bingi naye nnyo. Bimususeeko. Bitono. Si bye bingi naye bikulu. Binene. Wa ebyo biri awo. Omusajja yakwata ebifaananyi by'okukyala kwa Desire Luzinda ate yatidde, ali mu kutya, agamba Photographer. Ii, Lwaki atidde? Owaayi simanyi. Kati mu kukyaza Desire, okukyaza Levixone, Okukyala kwabwe. Okukyala ngaemikolo bwe gitera okuba egyenkukuta era neguno ate tugambe tutya? Kati omwami oyo atidde nnyo ebibyo ebiri ebikadde. Ebyasooka. Yalowooza oba agamba nti bamunoonya. Lwaki bamunoonya? Omukolo mbadde manyi bagukolera bagukola ate nga abasocialite balina okuguma bigende ku mpewo. Eh, ng'oli ku ebyo. Teeraliikirira, omusajja ajja kufuna green card. Ate obatabudde oba? Okay, Denis, mugjeeko omusajja oyo, mugjeeko yoyo omanyi abadde abuzaabuza. Ah, nga kuliko abalala bayinza obutategeera bulungi. So omwami oyo mbu bamulanga kufulumya bifaananyi ebyo nti byali alina okubeera nabyo. Yekka. Nabagamba bwe yagenda okukwata ebifaananyi ebyo nti tebamugamba nti agenda kukwata mukolo gw'abantu nga bamanyikiddwa. Oli mukwano gwe yamugamba nti jangu okwate obufaananyi wano. Butinitini. Nga tekulina sound, bufaananyi butinitini. Kati bw'atuuka agenda okulaba nti yii, naye bannaye, Bano mbamanyi. Bono mumumanyi. N'akyala mumanyi. Webale. Lwaki wangambye nkwata obufaananyi butinitini gwe bw'oba okwata? Mbw ate bakyali awo nti n'essimu gireete. Nga bagimuggyako. Nti ate lwaki? Kuba ayinza okukubira abasigadde eri nti abayi N'abagamba mulete ekiri mulete reinforcement, kamera endala. Seguya oliwa? Kati Yanguwa. Kati munnange n'akwata ebintu ne biggwa. Kati n'abifulumya okusinziira bwe bamunenya, wadde yagamba nti tamanyi. So omukulu oyo ng'emikolo gigenda mu maaso nga bwe gyagenze eggulo n'embaga nga bwejja mu maaso, naye katugambe mu bufunze si kyekyo ddala, naye nga olinga galiira ku nsiko. Kati soosootula omukolo bwe gwagenze eggulo, ako nako kawedde. Abasinga bamanyi nga Larry oba Larry Visuals. Nsanyuse nnyo okubeera ku Bukedde TV era mbebaza emirimu gye mukola. Kyemmanyi ku bantu bano bakwano bange Desire ne Levixone nti ebituufu bya ddala omukolo gwaliyo ogw'okukyala nga taata wa muwaayo eri Levixone. Abanene baaliwo besijja kwogera nammwe, mugenda beerabira mu katambi kubanga nze nakwata entambi ezo n'emikolo gyonna nga mu buwangwa bwaffe gyakolebwa. Yankubira ng'omuntu obeera mu bizinensi n'aŋŋamba, ye ggwe gwe bayita Larry? Nti ye. Baŋŋambye okola short film ennungi nnyo naawe okukyala, naye njagala kakoleyo ka vidiyo katonotono okulaga kiki ekibaddewo. Nakkiriza ne tuteesa, n'aŋŋamba kantu bataano, simanya 15. Ndowooza ka muntu naye tambuulira bagole tugenda kubeerawo, n'ampeereza location. Okutuuka ku mukolo nga bannange okuyingira geeti ofuluma, ŋŋenda okulaba nti bansimba amaaso ne Desire Luzinda. Nsalawo ne nkola, sijja kwogera engeri y'ensasula yali etya, naye era omusajja oyo namunyiigiramu kubanga yanyiga. Naye emikolo gyagenda bulungi, omwana omuwala baamuwaayo, abantu abaliwo mwabalaba, ab'ebitiibwa bonna nga balaba mu lutambi olwo. Vidiyo eyo nagisharingako n'ejja live era yakwata ebitundutundu byateeka mu vidiyo erizooba lyawe yoya something, naye nga footage yamujja wange, nze nabikola. Ebintu biri real. Njagala okusabira abafumbo bano, Mukama abawe omukisa.